mudabasira abali emmere emisana muli mwono kwe mugoberere nnyo omuyimbi wammwe nabadde ndi okwo ku social media atambuza atambuza ndabe eddaawo etambudde etya ne mugwako ngali awo bamukosheninga simanya big size kabula ngana big size big size ngali awo agamba nze sisiiba omanyini wenaguli wensiiba zigenda ewere essaawa munaana ng'omusujja gunkwata ani gwomulira kati kyawo sigaza kati kyawo kati kyawo musigaze oyina ekisoniswa isirika omanyi oyina ba followers nendo dda mu public kamera ziri awo mutosiiba ogenda oli mukugoba kabulu wewanira mu bantu ti notosiiba n'abatali basiraamu ne bagwalo ne bamwatakinga lwaki tosirikako yegwa okwagala likes zinatutta omanyi oyina obuzibu naye tosobola nakuba protectinga allah akulisse kyekikutto ekikwanisa mu lujjudde olyemisana notuuka nojjayo ne zikamera nti tosiiba wewaana mulama mwani gwe yali badde akaaba nti allah kikino kyongezesezza nakyo ne lama mwani nezisobola kusiiba oli mukwewaana nti tosiiba